nga tebuwetekateeka okubeera nga obetika ne one expect obulamu butandikire ddala okubeera nga buwoomera ddala obulungi ennyo bagifalidio gambo tya muganda wange asiina mutawaana esibo agamba Kisuuna Ben gyetuli muganda wange kitambula kitya wewaawo olunaku tusigaza lwankya olunaku tusigaza lwankya enkya kasita luvaako ku lwokuna tujja kkeera wano nga Suuna Ben nkugamba nti Suuna Ben nze olumala pulogulaamu ŋŋenda kulonda ŋŋenda kulonda ŋŋenda kulonda akalulu nkawe pulezidenti wange nkawe ne MP wange kubanga songa zonna nyina okulayika nti nonzitambeetera ddala bulungi nnyo ne mmanya ani agenda okunfuga oluddako ne Suuna Ben kantegeeza omukulembeze w'eggwanga erya Uganda Yoweri Kaguta Museveni nti newankubadde akalulu tukalonda lwakuna naye bakyamuyiiya bakyamuyiiya ate nga bagamba nti obukadde magezi bakyamutetenkanya olunaku lweggulo waliwo kyaliyi wange ate naawe kyaliiwo sigenda kumwogera ku mpewo baabayodde wano ne bakuŋŋaanya ababoodabooda bonna kyaliyi wange yabadde ayina ne pikipiki nga maaso wano waliwo akafaananyi ka kya Sagulani nga maaso waliwo akafaananyi ka Sagulani nga ne elementi ye naye eriko Sagulani ne ku simu kwonna nga ataddeko Sagulani nga kati ne babagamba nti amujje waliwo sente wali ze bagabeeza NRM ne bakuŋŋaanya ababoodabooda ne babawa obutisaati ne babawa masiki ne bagenda ne babuteekako bantu ne bakuba ekifaananyi ne bagamba mbu ababoodabooda 10 beegasse ku NRM kati mbugayi yatuuseyo nga looza nti bagenda gaba sente eziwera atuukayo ne babawa mutwalo mutwalo bonna ne baba katuzirye n'akalukaani akoyo ge bagenda okulunda so kati bakolera mu president sebo abasajja bakolera mu bakuba tamwegenda nabo buziza ne mugamba nti naye nga piki tebagirako bifaananyi bya Sagulani mbuwa balinga tebabiraa nabo bali ku accountability sente zazze bali mu kulya ne bagenda otugamba bagambo mugambe tubawadde 10-10 denga naye bannange ensi eno nze Suuna bintu bino kabigwe era nze ku lunaku olw'okuna kasatu mala okulonda akalulu ngenda kuyisa emikono mu maaso nga nti alhamdulillah na luno luwedde katugende mu maaso kuba Suuna Ben abasajja batetenkanya ng'obalaba nti emitima tegirimu kulumirwa ggwanga wabula balumirwa mbuto zaabwe ate kitandise kati wabula bwekitambula ebbanga lino era senga pulezidenti yali asobola okuvuga eggwanga lino ng'alifuga yekka bw'ati bwannamunigina senge gwanga tereevu naye bano abawuzi b'obunyama bano bwe basinga okuvaawo kalumanywera abatikkuzi batikkula olutikula batikkula olutikula lw'otalabanga era ssebo bonna b'obulya be bagamba busimanya abannumpu ataano beegasse ku NRM bakulimba ssebo tebaliiyo sente zo bagenda zirya naye akabookisi bakagendamu ogwa omu yekka bw'ati bw'otuuka wali mu bbaafu n'otiikinga nga sente olidde zaabwerere naye Suuna awo mba ndyazaamaaniza nga gwompise n'ompa sente nga nawe mmanyi obbi enzibe awo mba ndyazaamaaniza ndakubuuzaako tugende tulonde 14 tugende tulonde naye okulonda tulonde mirembe gwe w'olaba emirembe w'otiikinga w'olaba emirembe w'otiikinga obulamu ne bugenda mu maaso n'okuba nti nobutambulira ddala bulungi nnyo nga bwebutambula Suuna Ben tusaasire muganda waffe Jacob Mukasa Jacob Mukasa yafiiriddwa taata we era olumbe tulusizeemu olunaku nno olwaleero zaidi zawalye Kabaganda omanyi bano balina Kabaga ne Kabaganda kati oluva e Kabaga odda Kabaganda zaidi eyo ku luguudo olwo olw'omu kiteezi waliwo ebyalo ebinsanyusa waliwo gye bayita Kiti waliwo ne gye bayita Kiti Kiti ne Kite ne Kisimanya ne Kataza neka tugenda kuzike saidi za wali ennamalere muzei tugenda muzika kusawa munana eza maria geche misana soemu kama katonda agende maso n'okubeera nga agumya Jacob Mukasa tugamba nti kati okuze ofuso omusajja.
Eyo jo yingide basuna beni batu kayo dabe ya galo kufa kwa bufi bamanyi bamanyi la bebataka bayo fe kati mwamule kwa tulimukufu na muna zawadi mwamuli bapo kami ingi kali nore nisoke evi ganyo tuwebu zangako kwa wanga jembwamule kwa na wingida chenda mwesa miaka jinjo kajogenda kukuba miaka makumi ya bidi nenjiriba nga mwolito ina mutawana nekati guo kabye nsaka ili gombe chitiwa kia mukama chitiwa kideri mukama nenga tujukiza tuba tutwala no kusasira mikwano ja fabali ya saidi za wali emitiana onakule gulo haji sonko mukama katunda ya mujembula mugu enseno elani bagenda maso no kulai kantino bamuza kubutaka bamu galamiza kubijabi ya bajajabi haji sonko katunda ya mukama katunda na wakusonywe evi ya kusoba ko abugazize kaburiyo atena abachara mukama katonda abagumye suna beni nyira bintu byendera okwogera wanu mwe nabitwala mbono biba byakusaga naye ne kino kanti sewo suna abachara bano tibatwe mazamu kwanga abachara katonda yabawa emyeze nane naku 10 nga amazo kufirwa omwami awo kirizibwo muwa soluvanya malwe emyeze nane naku 10 omulana nabuka naye kate guo musajja ya kuwa wagu gawe dembe ya guo musika kumunana kukumi ya sobolo kuowa nubundekayo kumunana kukumi ya uowa omusajja ye mukama otu wagazati katona ya kuwa wagu gawe dembe wakubandi wa kwati wa muka fansoni nona china alavika chitia nona banagamba banachimu alavatia ya doga wasajja okwejirisa nga kutususe abasajja obazanyisa mukama katonda ebintu yabiteekateeka dda byonna weebiri webale kubanga muli ku 10:5-8-9-6 mikwano gyaffe abali mu bitundu ebyenjawulo tubaagala nnyo ne tuwebaza ogenda maaso n'okubeera nga mutuuliza lunaku lwakuna tugendagenda maaso n'okubeera nga tulonda olwaleero ndowooza omukulembeze w'eggwanga erya Uganda gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni agenda kubeera ku radio station eza Vision Group ne television eza Vision Group tugenda kubeera naye ku ssaawa emu ey'akawungeezi agende maaso n'okulabika nti nno akikuba wano mu Kampala asobole okulabika nti nno muganda wange akigala olwokulunaku olwokuna abaana abamatidde byanaabayogedde mugende maaso n'okubeera nga mumuwakalu nga temuyina gwe mwebuuzizaako asobole okulabika nti nno asekyuwalinga your future. Secure your future. Ndowooza ye moto gye yaleese. Egenda maaso n'okulayika nti muganda wange etambuzibwako embeera. Waliwo moto gye yaleeta emabega kaawo. Baagiyitanga batya. Moto zibadde nnyingi buli kalulu abadde ajja akyusa muganda wange enkuba gyakubamu ebintu. Mugamba ki mikwano gyaffe abali wano ku Facebook Live nga mbutikidwa omukulu gwe bayita Mugalu Swale ali saidiza wali Dubai nabira muganda wange Aldudu Abdudu ali Dubai Ibrahim Sebyala Abrigali Dubai Lucky Brother ali Dubai Jawadi Mukwezi ali Dubai Mulondo Asam Walugemba ali Dubai Mukodo Mitasha Shabzi naye ali saidi yeyo ate kwoteko omukyala gwe bayita Namulime Farida naye ali saidiza wali Dubai agamba ki Sentongo Patrick webale kubanga Jolin Konge Emma tukulengete agamba kyo mukulu gabaita Nelson guma naye ngabale kubera nga Jole Saidi za wali ebushenyi agamba kiroki omuzibu webale kubango le kuboke de forma agamba kinaka kande Lydia ombado mbuze konyo mukulu gabaita Kamya Adam Mabale oli Saidi za wali Masaka kasubire ntente kateka maridadi sana agamba ki Betty Sama ali mugwanga lya Saudi Arabia Saidi za wali Eliade webale kubera nga Jori agamba kyo mukuru agubaita muganda nge Sama Uganda Masaka Boys webali kubera nga Jori mpola ansubidenti enteka teka maridadi sana agamba kikayira Arafat ali mu kibuga Masaka omukuru gubaita Boris webali kubera nga Jori esaidiyo Alex Muyingo webali kubango likubuke de Famembut kize agamba kyo Omala muganda nge webali kubango likubuke de Emmanuel esaidiyo webali mkulenge de mpola teka maridadi sana agamba ki Kasim Haruna webale kubera nga Jori esaidi yeyo anawo kerede kubuke de fama embutu kisamu kamera mani ngoli saidi za wali ekalandazi na webale kubera nga Jori Mosasi Zikim webale kubanga oli kubuke de fama agamba ki wasajia katerega Alexi na webale kubanga Jori mpola ongambi entoli mumotoka ya Haji Nyonjo USZ 2023 Haji Nyonjo tuyanze ke
wale kera kumacha na ontila kaba ntuboke defoma mbu utikeze nebabu utikila nebagenda maso no kumanye nteka tekanga wezi tambula agamba chiga sharif wali saidi za wali Dubai obula abula nyo neka nsuvidenti embele gende tambula ya davulu nji nyo afemwe tulimu gwangeri ya Uganda era tulinda kalurumu abagi wewe gwangeri ya Uganda katubategere wemuna ja atina mwemune berira kibirige Joseph na wale kubira anga jori mpola mpola anga tukulenge dewa nongo kwa naganya embera teko deko mkulu wa mwita Kasinga Baile Ibrahim oli saidi za walijibaita Muganda wange Dubai wale kubira anga nawe jori mpola mpola saidi ao buke dolo papula wa furumye da Eranga lugenda maso no kwa ikanti nolugula enusu lukumi eza Uganda abo genda maso no kwa tegereza ente kateka anga wezigenda maso no kwa eranga zitambula azira gira darabulu njinyonti mani yu ya gala kumega banile Muganda wange egeyo Liverpool abidi mbuke deo na kuno orwaleo ya biwandise bakulete deo wano akatale kaba sambi ngawe kagenda maso no kwa eranti no katambula bakugambi enti cranes kaputeni Muganda wange tena kakata tena kakasa team etandika abakuletedde wano mukanda wange ensonga mazigenda maso nokubanga zitambulizibwako ababukedde bakomiti bakomya okaoka bagambye nti omuzanyi bwakuba munne omupiira ku mukono muganda wange kiba kidaka yebukedde yalambise enteeka tekezo yalabukedde akuganti mugerere eri kukota balambise wane enteeka tekanga bwezatambute ne bakulaga nti nempira jazanyitwa onakulegule jama saza gasa basajja kabaka wa Buganda ajigenze banso nokula ikanti no jigalu wao meranga bukere yabate bala egole mune coaching bala egole mu atenga mawokota wokota wokota yakubye chadonde gole za de bili kuwerere banabuddu buli jomu ndi bubi ngamugamba ambo fetuza nyadi olunaku moka ekibinja ekyama sengere Jechirimu esadari ya saba saja kabaka wa Buganda eri ya budu Elanga kunako lomu kaga budu bagenda kubira anga batuka nesese Ojia kuri rogwabo tegugwa Atenga gomba bagenda kubira anga batuka ne kabula Kabula mchibinja chine inzo obutavamu Okusinzira kunte kateka anga buetambula Baby konde Muganda wangevali mokutia Weku atabuke dola bente kateka anga buetambule saidi yeyo Achi echibatisa Gamba chomukuru gubaita nkantu sam Webare kubira anga jori Alex Muyingo Webare kubango likubuke defa membu utikizingo utikidua teko teka kilumi la Sylvester tukulenge dewano mkuru gubaita Wilfred Besti webali kubanga jorie kasese teko teka Franka Muganda ngetafara tueheyo alisaidi za wali Dubai webali kubira anga jori Muganda wange tueheyo transubidenti enteka teka maridadi sana promoter Bryans teko teka Edison Williams Muganda ngemusasi junior na webali kubira anga likubuke defa membu kizingo butikidua banange tubagala nyo ya timu ya gwange ya Uganda jibaite ya Uganda Cranes era training ya genze maso nokubera ngetambula olnakulwe gulo era bakakasiza ntino Muganda wange enteka teka bazina bulungi nyo wakichali obuchali nobuzibu ekitakuzo omutendesi omutwe kwe kusalawo basambi kibagenda okubeera nga asalako n'abakibagenda okubeera nga asigaza abagenda ogenda maso n'okulayika nti nno bakuwanaganya enteekateeka nga n'ensonga eziriyo ezinaagenda maso n'okubeera nti nno zitambula fe wetuli era byonna tujja genda maso n'okubeera nga tubibategeeza mpola mpola abanaabeera mu bitundu eby'enjawulo bwe tuva kawo ne tugendako wali ebweru w'eggwanga ajjukira nti wali empiira egigenda ogenda maso n'okubeera nno gizanyibwa ate wajja kubeerawo n'egyo ginajjamu masao Muganda nge jigende maso nokubera nga jitulaga abutia enteka teka nembera abwezina agenda maso nokubanga zitambula obulubwa FA Cup wakwatidwa anabwo nakulegulo nebugenda maso nokwa ikando Muganda wange bufu butukayo era twagenzo okumalirizanga ha klabu ya basajja bana ba Manchester United abintu Muganda wange byaba kalubide a Manchester United kati akakukuka bwekagenda kweyongera bweyongezi ne klabu ya basajja no bayita Muganda wange abatimo eyali Liverpool anti Manchester United akalukaba sude club ya basajja bano aba Liverpool na bagamba anti kale musoke mwegere eryanyi eryanyi twebo kyabo lina abali tambude ibakitegeza anti empala na embiranye nempiga abasajja ba club ya Liverpool je banabera na yonga club ya Man U ebaje ku table ya babinywera bajja kubalinda bagende maso nokulai kandi no babesa suliza eno amunte kateka Muganda wange endala enagenda maso nokulai kandi netambuzibwako ensonga anente katekezi nabayo esaidi yeyo
okusinziira ku mbeera n'ensonga eziri ezigenda maaso n'okubeera nga zitambula. Abasajja ba klabu eno gye bayita ya Arsenal nabo bagenze maaso n'okulaika nti nno akalulu kabakwata, era nga ba Arsenal kati bagenda kulinda bulinzi ani agenda okuwangula wakati w'abasajja ba klabu eno gye bayita eya Shrewsbury. Bagenda kubeera nga batuuka ne klabu y'abasajja ali bayita ba Southampton. Arsenal ne Southampton bagenda kuddamu bambalagane, olwo muganda wange ziddo kunywa ogwasemba yote gwali mwangu nnyo, ate nga klabu gye bayita muganda wange ya Cheltenham bagenda kubeera nga batuuka ne Man City, klabu ya Crowe ne klabu y'abasajja bali aba Bournemouth, Swansea City ne klabu ya Nottingham Forest, ate nga klabu y'abakulu bano aba Burnley bagenda kubeera nga batuuka ne Norwich City, klabu ya Wolverhampton Wanderers ne Crowe, abasajja ne bayita ba Millwall ne Bristol City, na klabu ya Blackpool Rovers ne Brighton, Wycombe bagenda kubeera nga batuuka ne Tottenham Hotspur, Fulham batuuka ne klabu ya Burnley, Sheffield batuuka ne klabu ya Plymouth, Chelsea ne klabu ya Luton, ate nga West Ham ne klabu ya Doncaster, klabu ya Brentford ne Leicester City, Everton batuuka ne klabu ya Sheffield Wednesday, n'obuluba fourth round bwakwatiddwa nabo njagenda maaso n'okubeera nga mbukuwa mpola omanye enteekateeka n'ensonga ezinagenda maaso n'okubeera nga zitambula naddala mikwano gyaffe abali mu bitundu eby'enjawulo. Naye nga jjukira nti eklabu y'abasajja bano aba Sheffield United bagenda kubeera nga batuuka ne Newcastle, klabu ya Burnley batuuka ne klabu ya Manchester United, mukambwe nnyo buno mani yeetaaga okuwangula oba eyagala oba teyagala. Wolverhampton Wanderers ne klabu ya Everton nabo tugenda kubeera nga tubalabako olunaku nno, olwali tulabe enteekateeka n'ensonga eziri ezinagenda maaso n'okubeera nga zitambula. Emipiira ejazanyiddwa olunaku lw'eggulo muganda yange wali mu ggwanga erya Bungereza oba oliyawo ne ku lukalu lwa Bulaaya okutwaliza ddala ewamu, ajjukira nti FA Cup waliwo emipiira egibadde gyasula ng'egyo girina okugenda maaso n'okubeera nga gizannyibwa, ate basobole okulayika nti nno banoonya baani abanaayitawo ogenda ku luzannya oluddako. Era nga klabu ya Newport yabadde tukana abasajja bano aba Brighton ne gugenda emu Brighton eyitawo ku penalty, West Ham ogwayo egwangudde kiro ekikeseza olunaku nno olwaleero, ate nga klabu y'abasajja bano aba Valencia biraga bagwangu demo kuwere Gitafe egwangu de golo zibadde muganda wange 3 ku emo, atenga Real Betis kubye abasajje golo 2 kubwerere bakusinzira kunte kateka n'ensonga ziyo Sampdoria ekubidwa egolo zibadde 2 ku emo kubate bakwanaganyiza embera n'ensonga muganda wange ezitambude ape tubagabuganti bisinga tujja kubera nga tubireta nga tumanye embera eziliyo. Waliwo musajja gobayita muganda wange AD oba Eda sawa yonayo na inzo kukata klabu ya basajja bana ba Spurs aba mu gwanga lya Brazil, naye nga jukira ne klabu ya AC Milan ne Real Madrid bade bamwetaaga okubanga bamutwala, naye nga Spurs erabika nti eyinza okubasinga ensumika okusinziira ku nteekateeka nga bwe zitambula. Lwomuvuka muyita Nicolas Gonzalez myaka 25 mu Argentina mu klabu ya Spurs nayo yegase ku Juventus, ne Leeds bade bagenda maaso n'okubeera nga bamwetaaga baagala okumujja mu klabu ya basajja bali aba Atletico agende maaso n'okubeera nga bakubira idiba nga bwe agenda maaso n'okulayika nno litambula. Emi aba Arsenal bamulemeddeko bagala kumujja mu klabu ya Norwich City abakubire ediba, naye ng'omusajja gwe bayita muganda wange Bakayo alabika nti nayagala kusigala ddala bulungi nnyo akusaidia abasajja bano aba ttiimu eya AC Milan akubireyo mpola omupiira. Agamba ki omukulu gwe bayita Tumwine Ronald webale kubeera ng'oli kubukede Famin Butkizi akibirige Joseph webale kubanga gy'oli Bishop Rogers tukulengedde wano, Olanya Michael webale kubanga oli kubukede Famin Butkizi ng'ambye nti oli saidi za wali gye bayita Heritage School embarra yasinzira okubeera ng'otuwuliriza Omara muganda wange Kimboja Emmanuel webale kubeera nga gy'oli mpola katusubire nti enteekateeka maridadi sana mwenna abali mu bitundu eby'enjawulo nga mugenda maaso n'okubeera nga mutuuliriza. Edlisa ambasada wa Suuna Ben ate nga ambasada Safe Border webale kubeera nga gy'oli, Lawrence webale kubanga nayo Masembe dizayina w'abakyala ng'oli kubuke de Fama Kakoza Ismail tukulengere Tata Fabricas Muwanga Robert Echana Mukaka ogamba kyo omukulu gwe bayita muganda wange Mustafa Elugazi, Mama Yahaya Ekaberebere, Sande Kyousi, Rukyamuzi Ibrahim mwenna mwe bali kubeera nga gye muli tubalengedde wano mpola Mama Stella Mukikwiri naye bali kubanga oli kubukere Fama Embutikizi ng'obutikiddwa bandabire abali esayidize mu Kikwiri. Kankulekere Suuna Ben Owensasage n'akwongereyo.